bengalo nenduru mpulirali kubenduru mpulirali eyo wow kati njogereri abantu ngechikubanya bonyo butakora bakuonga ili emizimu ngoli baby tewali wati wabimanya nebasale misale nebateka edogo bwebali bakuyamba ba mama ba tata nga bamanyi yo obuyambi bwetaaga naye nga bamaze okuwangayo buli wabeera netiwaaka y'emizimu ekwatagana n'emisale gye bakusala tugenda bigoba kati kati saawa eno kati gamba kati yogera kati kati yogera nyogambe nti kati ekigambo ekyo kyanzijira omwaka guno nga gutandika waliwo abamu nga bambi mugamba lwakitawasa naye gwe tomanyi kyebamukolanga muto lwaki abakazi tebabeera mu maka alira kyebamukola talina buyina mpisa mbi kusinga jamaada amazima nga watunulidde bulaza oyo asinga jamaada empisa ennungi asinga kasayija empisa ennungi naye abakazi bamunobako nimuga kisajja kiina empisa embi tugenda kwokya enkwaso ya satani emuveeko ekyo olusanga omuwala tafumbirwa sikuba nti mubi nnyo nedda ye ne yetulya nakati oba lwakuba satuuka mu kibiina gundi oba lwakuba siva mu famire ya sudiri nedda tugenda kugoba buli ekibadde kikulemesa saawa eno tugoba ebimbakako ne wabeera mu amerika ba ne wabeera mu europe ebyo zimu ebyombiokya ne wabeera mu asia daimoni zikulumba naye kati nzokya nyimiranga nabbi wa mukama era omubulizi w'enjiri ya kristo kyawandikibwa Marko 16 n'olunyi lwa 17 tunagobanga emizimu mu linnya lya yesu ndagira buli muzimu ndagira buli muzimu ogwadde kukulondoola ŋamba nyabingiza ekika ŋamba abacwezi b'okukyalo ŋamba emicwezi abava mu lurembo wagenda mu lurembo ebitanga by'okusaaga abacwezi bakulondoola ebiteega bikulondoola mayembe ge buganda gakulondoola tusindika omulyo kaakano eryo eddogo lye bakutega n'ebyo byebakusala mu misale mbyokya omulyo mu linnya lya yesu naawe yokya tubyokya omuliro yokya yokya abange yokya mulokole yokya mulokole yokya naawe atali mulokole saba yesu awulye nesaawa enesaawa tuli mafuta ga evangelism n'atali mulokole atoola ekyamagero njogera gy'oli musajja gwe mukazi gwe ebyakwata olubuto lwotozaala byakwata amagenda go tebyagala owasofumbirwe tebyagala okulaakulane tebyagala onywere ku mulimu byakuteekako omudibo byokya sindika omuli emirundi nga ena sindika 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 gamba muliro gwokye haleluya kubengalo ezibwatukangaladdu kubengalo eza jesus zibaamu akalulu ziri zitali mu kalulu zaffe kuba eza jesus haleluya agenda kuwonya watali bigula wayanga wayanga agenda kuwonya watali bigula oganyi kati kampuli akkiriza akuba engalo n'enduli mu linnya lya yesu njagala kuwulira njagala kuwulira eyo gy'obeera nga waliwo abagamba ekikazi ekyo kirogo enyumba kigenda gimala ekisajja ekyo kirogo enyumba kigenda gimala nga kifuna sente ennaku zino kyaguze ne loole kishaduraka bajensi kiguzire loole bashaawo yogera nti nze yogera erinnya lyo tikijamaada gamba yisa yogera mpulira ali eyo kasajja siwulira bagenda gamba ti omu aliko kino kikobwa kyavanye nikirozi naye nga obanyonyola kimu kyokka ti nina yesu ekikazi kino kirogo nga oddamu nti nina jesus t
twagala emboozi mu nkambi ya Satani nga bekweraliikirira nga bakweraliikirira rashikara yantakara. Haleluya. Kube nduru mulinnya lya Yesu. Amen. Webale haleluya. Wow. Fudi manoko ako mwaka yiga fudi manoko linda ko katono tekategeza kutura kategeza linda katono fudi manoko kagambe munoti fudi manoko aha bengaleza jinza simpulirali eyo. Haleluya. Waliwo luyimba lulimu pati eyenjiri lwonna lwanjiri naye waliwo ekitundu ekinsanyusa byonna binsanyusa naye waliwo pati eno singa mbadde nesizona neziwayo Yesu joli zona teza ndisasude banja yange lyenkanawo bengaleza Yesu arashikara yantakara horaka. Oh Jesus, ebanja lyewalina Katonda lyali akubanja wali tosobola disasula. Yesu kyavajja ku musalaba nagati kangenenji w'omusaayi jamaada taina bisasula haliyeti taina bisasula kangende musasulire. Yesu yajja kusasulire. Yesu yajja kusasulire. Yesu yajja kusasulira. Yesu yajja kusasulira. Yesu yajja kusasulira chogere. Yesu yajja kusasulira. Oh, ebanja yalisasula. Ekitibwa kimudire. Bagamba batya luyimba. Bwagwadutene. Nyenda kudayo ndiyigo olulinyo omutendo ha otyo wadwa kapati kali kati diwa dembe waliwo mukama gwawe dembe olwalero mushawe eno jetulimu ora shikara yantakara babadde bakutulugunya babadde bakubonyabonya sente zibadde zinzibu babadde togwako misango mabanja nga gakwetolodde mu linnya lya Yesu. Yesu akuwedde embeerero akalwadde akabadde kakumalako emirembe Yesu agokye. Bwe bamaze okuŋŋamba okujja wano ne mpulya nga essimu eva mu ggulu eŋŋamba nti njagala kuwonya. Waliwo amanyi omukwano ogwo gw'otambula naye. Waliwo omusajja gwe ntera okuloota nga nyimiridde wano mu mugongo. Waliwo olwo yayogerako ne mu luzungu. Emirundi mingi nga ayogera mu luzungu. Olala n'ayogera mu Luganda. Mu luzungu ayogedde emirundi mingi. Lumu yagamba nti, "Jamada, apply the Bible." Nali neemulugunya. Mukama ebyamagero mukama nanga apply the Bible. Ha yabare munonga mama yabare kwisha twanga kwemigisha nashemererwa omanyi kati ye mami bwe mutulya mulaba musayi kweri kati mbampu yanjagala kwogera lukiga lunyankole mama nashemererwa kureba yabare kwisha mama nekutamu ekitinisa yeah. Bengaleza jinsi asimpulira ali eyo. Oh, ebanja bagambe batya kulimba olubananga otyo kati ako nkasobola batya wali awaddako aweddemu bwe yagamba nti kiwedde
kati nawe uli wa dembe. Bengaleza Jesus. Waliwe vya magero katonda vya gendo kusumra vya bitandi sedda na ya katandika agenda kuonya omuntu oba mulokole oba simulokole mukama agenda muonya wali ebirwadde bimu bwe toyina bikuluma mubiri birwadde biri mu byanfuna abalala biri mu bya mwoyo kintu kikwebakako ekyo n'ogamba otya dokita okujja kongo ogenza ate yakwebakeko ogamba otya dokita ze kunjanja bekintu kidebakako kibaddeko ekiro kyonna wakati garamira nkukebere ng'omanya nti kati yakutandise lwakuba badokita be Uganda balina empisa ogwa ku muna Kenya gwe he aliwagamba nti aleluya mpulira ali eyo aliwagamba aleluya ogwa ku dokita musomali musomali oyo musomali toddamu bulimu omuntu buli dokita omukyawa oyawulanga nti nyindo yawa nti musumali todda kuba kwabo ngo noonya abe wammwe gamba aleluya mpulira ali eyo emizimu egyebaka ku basajja n'abakazi tegirina mpeke ekigendo okuwonya ekyo kiri wano leero bamuyita Jesus kiddamu nti Jesus ne bannange munzikiriza nsomenyiri zino nga muyimiridde okujjako ng'oweza emyaka nkaaga weweza nkaaga obanga oli mu nsonga z'abakyala tuula ate kizira tebazibeeramu nga mujja bulijjo ne mugati musumba sikyagenda mu nsonga zaffe ensabira kisuka banna mwagala kunkaaga nkaaga oyo tagiweza atulimba tagiweza oyo waliwo abantu abamu nga balimba tagiweza mumukone ku magati gwe toweza nkaaga gwe abali ku TV ne ku radio owuliriza jamaadale awal kati byonna byenjogera biteeke ku nze baliwo agamba nti aleluya kyokka bannange kyokka bannange ono jamaada mutegere yakulira mu muzikiti enjiri ne musanga mu kikuubo ffe twalokoka nga twagala kukuba babuulizi neddawa bwe tulema nga tugikola n'ekigambo kino nga tumusajja ono tumukolako ddaawa bwatulema tumukube mu pulaani y'okkuba ate awendekokera kyovula olulimba luga ndi singa mbadde n'ensi zonna n'enziwayo Yesu gy'oli zonna tezandisasudde banja lyange lyenkanaawo naye kyoyagala leero era kyendesenzeri gwe kiwulire kwe kwagala kwange kwonna kuweereze nkusanyuse bengalezi bwatukangala linda kunsome kati lindako okutuula kubanga tugenda kusoma enyirizi nga bwe tusaba kyenawulidde gweyinza okugamba nti musumba siina wannuma naye maama mu buliri ye sikaani sikaani y'abantu abamu buliri lutuukamu nekijja nekikutuga n'osula ng'ovuuma ng'emmotoka twalaba akaana akato myaka nga 15-16 kafuluuta ng'omusajja kati ffe emyaka gye tulimu ofuluutamu kkoluuzi kubanga webaka otulo twa saawa bbiri zokka oba oyina ebyokulowooza bingi nebyokukolako kati ffe ne bwe tufuluuta era omukyalo omubuuza nti wiiki eno nfuluuseemu naye siinyonga luli naye omwana myaka 16 bulaba afuluuta guba musambwa muganya ogugoba bana beno bagamba nti ogwo si gutya faya webatuulire n'osanga omuwala myaka 22 nanga tumusumba n'akabeera n'abasajja 28
kumiaka jangi bwabacha agara lwacha chiropa bale tuleme kora lugezigezi abantu ebintu bine batawanya babikowa kuje kusanga mukazi nga yetundo kati ah kisirugwe mwana nga tuna muita kisirugwe ani ali munda moyo muwala abaya chikowa nga agamba njagala mulimu simanyi chakora simanyi kati emizimu ne jimulaga nti kati kwegenda wetunde ne jimugatta kuyetunda na musomera diru chovore babogwa kama futa agokura akulana oje kusisinkana omuntu akusomera diru yokura akulana muganyo kubengalo nenduru olya gambe towange nabukera juza fomu zino tugende Canada wachi chenga mushinja we bwe kubengaleza Jesus kama akuwe paundi ne msajja gwe katonda kuwe senti mukufua wano utaniko kuleta paundi abantu balemengo leta dola bote nawe chitware muri nyali ya Yesu chitware abiri mukaga munana abiri mukaga awo ne bagoba munsi abagerasene erokera Galilaya awo byavamu natuka kutale na shango omuntu ngava mu kibuga kama kuwa mukisa ekibuga kirimu abantu abalike mizimu muganyi abasemize nawo bagala kibuga ono mulaluna yagira nayitako mu kibuga neunya nnyo omuntu amala emyezi esatu nga toyiseko mu kibuga okimanyi tayinza okubeera enatete nga toyiseko Kampala Road nomala emyezi esatu tokolanga nsobi eyo omulalu agamba leero kampiteko mu kibuga ayitako mu kibuga wadasula mu mpuku naye ayitako mu kibuga wadde tanaaba era gwe atayitako mu kibuga mizimu gye gyakwatira gy'oli bw'oyitako mu kibuga ofuna amagezi amapya wayanga wali kubyengalakkiriza kubengalezibwa atukangala ddu bw'oyitako mu kibuga agamba nti noyitako mu kibuga yogeranga yali demere tiŋŋenda kuyitangako mu kibuga olina by'osoma n'oyiga bw'oba otiitiira bw'oti sente ziweddewo genda koko mu banka y'ekibuga tutegedde banka gy'obankingamu eyina branch emaya naye rumugendako mu kibuga olaba baleeta ekutiya za sente kati bano bulijjo batugambye ensejjudde obwavu kati ono nga aleese ekutiya ng'omanya aboogera obwavu balekera oluyimba lwabwe waliwo abayimba oluyimba lwa kutiya za sente kampulira akubengalo kubanga agenda kubala sente ezigenda mu kutiya musajja gwe mukazi gwe nsaba oba emizimu gigamba tolikwata sente zigula ttaka zigula ttaka zigula poloti zigula zigulante zigula mamotoka zikola projekiti emyoyo gye emibyo gyogera gityo buli lwobengako baddiiru n'olwotanga gikusika gikuzayo gye wazaalibwa gikuzayo ku kaalo gikuzayo kasomero akedda gikuzayo mu bitooke ebyedda gikuzayo ku luzi olwetta gikuzayo ku ba x gikuzayo ku byayita emyoyo gye emigwagwa ngisindikira omuliro yokebwa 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 mu linnya lya Yesu ategedde kubengalezibwa atukangala ddu aliwo agamba aleluya waliwo n'emizimu ekintu kyegikuteeka butesimu ne gikwambaza entiisa omugezi ava e Kampala omugezi ava e Masaka wano omugezi ava mu Mbarara muno mu tawuni muno agenda kwavuwalyamu omugezi ava mu Mbale muno naddayo eri mu kyalo eri ku lusozi omugezi yandivudde mu jjinja n'agenda yikanda balawoli balawoli si wabi naye ani agambye ogendayo bw'aba setaani ayogera faya ndanamu of Jesus dayimoni agambira nti ve Masaka gwe gende ekyanna mukaaka gende ekyebongotoko gende binyo birya kiddemu nti faya binyo birya si wabi gw'ogenda n'ogulayo ettaka n'olunda ente n'embizi naye setaani waba yakutwalayo faya kanyonyole ekintu kino kanyonyole ekintu kino katono wulira gamba ati mpulira sente ze zitako kutwala mu kyalo si bwavu
sente zezino kutwala engoma mukama zimpe ngende engoma ewa Shadulake yongole yetaka bali wagamba ati haleluya sente zezino kutwala emawogola nobuzabe emawogola timwina wawe taka yika asatu njagala kulundanga ndi kumpi newe bazika tata twalifunye sente zezintwala so si mbeera kungoba ngerimu nyabingi ngerimu emmandwa ngerimu eddogo mulinnya lya Yesu faya yokebwa muliro badde nsaba buli omu yimirye okujja kungo ine emyaka nkaaga okuba engalo n'enduulu nga bya Yesu kuba ulira embeera yonna ekunyigiriza bw'ogisaliramu ekyokkola tosalawo kubanga oyagala togenda mu bufumbo kubanga musumba koyo kusasula enju musumba n'ekyokulya nekimbula kati ajja yenna kitegeeza kati ajja yenna mukama akutaase ngambira nti ataasa kati yogera mpulire yogera nti ataasa kati kiddemu nti ataasa kati nze mu kifo ky'okumala gwe muwala gwe n'omala gagenda nabuli gw'oyagala munyanga gw'otoyagala n'omala gaduma budumi kubanga ennyumba ekulema okusasula weebulize bulize ku kanisa obenga yajja okunoonya mukama ennaku abiri bwe ziggwako balabe nga olimu asatu bwe ziggwako balabe nga olimu nkaaga okusinga okumala gafumbirwa gy'otoyagala musajja gwe naawe towasa gw'otoyagala kubanga munnange musumba sente nga bwe ziganye kati noonya mukazi alina sente ekyo abakikola mubaleke gye bali mubalekere ebyabwe muyingira nnyo mu mirimu gy'abalala bwe bakugamba totambula lwakulaba naye lwakukkiriza muyingirira nnyo abantu balinga basoma ebitabo birala gwe yakkiriza Yesu aa nkuganye yogera ne muno nti Pasita Jamada akuganye kiddemumpulire kasome wanenyirire tusoma bwe tusaba 27 awo bwe yavaamu n'atuuka ku ttale n'asanga omuntu ng'ava mu kibuga eyaliko dayimooni nga yakamala ennaku nyingi nga tayambala lugoye ne mu nyumba nga tatuulamu naye ng'abeera mu ntaana kyamwambula kiyinza kiŋŋana kusaba nga mutudde ne bwe mutuula mwekaali yaba olenda kushitama oshaka kwicara mwicare ali wagamba nti ndiicayi mutyame kankoba olusoga mutyame wazira nsonga obona bisaada biina emyaka asatu byenda kutyama obwire ate olulimi omuntu lwatawulira nnyo olunyuma kubanga oyomba newekya teryaga nti pasita afudde mumwoyo haleluya gamba nti nga tayambala kiddemu waliwo abantu nga tayambala ngoye ze yaziggyamu kambabulire buli muntu atambula ku nsi yatondebwa okubeera n'emirembe okubeera n'essanyu setaani yajja nagati kino ekyambalo ekyokulakulana kakitwale nkolekedde kyabwavu era eriyo abaloota ng'oyambadde ogugoye gubi otya n'okuyita mu bantu ekyo setaani yakireeta kigenda kukwambulwamu oyambale ekirala nze kugambye ekindeese wano nzize kukola mulimu gw'evangirizimu gamba nti evangirisiti tasosola muntu naye oba oyinayiriza akusabira n'owona kati abamu bye batayawula kyobula ffe abakola kansolingi tulina obuzibu ogenda n'otekawo omuntu ayogere n'abantu bano ababulira enjiri n'alyoka batandika bw'obanga tewalokoka togenda kufuna kyoyagala wano ate nze ndi evangirisiti omuntu ono ogenda omumpeereza nga wamuloze dda ani agamba nti Yesu abatali balokole tabawonya twawule enjiri y'ogenda mu ggulu n'enjiri y'omuntu okuwona katonda aba agaba omukisa kubanga bwe tunayogera bwe tutyo omuntu ajja agamba nti nga mponye nga ninayirize kitegeeza ono ebimponyeza birala kati no kambabulire mu abagenda mu kansolingi eyo mu makyaki gye mulaga bano be musooka okusanga wano oyinza okusangawo omuntu ng'ate agenda kuloga
ono wono tiango li namba biri. Wono tiagwe ngo ina omusalo omubisi ku mukono. Wali wa Katonda kati febe evangelist tuine chama wano. Katonda ina abantu bawonya ngaba bipinga ngaba abogereza ngaba nonya ngaba chimako ngamuraga ndi mukwano gwo wacho newara nzikiriza ndi mulungi nja kukola bulungi na bino mbisobola ngajawe kizimba ngati olabye si kitute kizimba kati oyo yali mafuta ge evangelism kati abamu tebategeera kino kyetu kyama kino wabona otya kati oyo abulira bwati omutuufu naye abeera pastor kati ye evangelist yajagamba ne waba oyina irizi kati ku crusade ogenda kuona nze ndabye bangi irizi twaline mukyala yazidi kagoma amaze okuyimba bampisa okubuulira musuba mutabaganya tuli ku crusade ye crusade olukwanzika bwentu wansinga mu Charaja, musumba, mbukwega iride, nzijamu yirizi, mponye, shirikibade changi, nae mponye, nzijamu yirizi, kunzeri wa mchi watu, eh, ne mugamba, mchala yazidi, Florence, genda na mchalo yo mjamu yirizi mchi watu, nebagende manju wa charge, na mjamu yirizi mchi watu, yawo nyinga na yirizi ajirina, ago mafuta ge evangelism, gwata gaba na bisenge bigaremesa, genda jegagara genda, cho tegali na bigaremesa katiba nababuliranga bagamba tosobola tosobola mubawulenga to you pastor atina fabagamba tosobola okuona ngo tamide tuli be evangelist chovula ba Yesu mukazi go baletanga yenzi ya mugamba ati abatamu kikola nga kamu kube jinja Yesu yali tawagira benzi naye yakimanya tono asobola okuona eche chimuliko Kisetani kya mutekamu ate nagenda nona bamalaya banne kubanga yabamanyi nabaleta mu kanisa ne balokoka era ya mugamba toddangamu genda naye toddangamu naye nga amuwonyeza oyo ye Jesus kijja muntu ye Jesus si uli ayogera kati ataba mtu kola ensobi Katonda bakolere kyamagero newe wana era akikolidde mbadde munonya nnyo mbadde mwagala nnyo nze ntambudde ne mukama siringa bano mwana wange mwana wange damuti halo weba sanga nyo Katonda natakuwa buweleza bwa Yuda Iskarioti bwabanga Katonda akoleze bulungi toyinza gati jamada mukama yamu wabere pastor mbukubanga yamu nonya nyo ino mutima mulungi nyoneda yali asobola kunfura nende nande kubanga na Yuda Iskarioti yali mubatume 12 gamba 17 era naye yabali bwako 12 na yenga ye mubi mutemu aze kutukiriza kino Yesu ekimutwala ku musalaba sabanga Katonda akuwa obuweresa obutegerekeka oganyu gama ati haleluya ali wagama ati haleluya kakati evangelist omulimu gwaffe gwe guno tusabira buli ajja maaso gaffe oba unya warajo bakwete ebisigale tugama ati mukama uyo tusigala tubuuza ali wayagala okulokoka ali wayagala okulokoka kiddemu ali wayagala okulokoka kati kino manya okulokoka tibayagala okyogere nti n'omutamivu asobola okuwona abamu si mwenna aba wano mwabaze wano mumanya enjiri yaffe wano mwe mugimanya enjiri yaffe si we waawo omulokole evangelist pastor ngali mu ofisi evangelism bwabali ku crusade asabira buli muntu kati nagati abalokoka baliwa era olwaliro ngenda kusabira buli muntu n'atali mulokole mukama agenda muwonya gwe ne bwokubenga lyo ntono nkufaako ki abatali balokole bangi abampulira kati yogamba nti evangelist anoonya kyalo kyonna anoonya bali abakaaba nga bagamba nti Yesu njagala kuntaasa bennoonya kati ono yali asula mu ntaana tayina bisasula Yesu ya yuwa domu shai. Na gambe bisha sura nabikora. Chide me bisha sura jiza sabirina. Ya yuwa yogere nyo ya yuwa msai. Yogere mpulire. Ona muonya ngatamaze kwegura. Ona muonya ngatayini muna magezi gagamba. Ti Yesu
nze bwe naalokoka ŋŋenda kuweereza nnyo. N'ekyali kyogera mu musajja ono gyali mizimu. Uliya bwe gyogera ojagisa wano wansi kasome. Gamba soma. Kiddemu nti soma. Twatandika lankyawa wano. Dr. Soroda yagitandika sife kanneme kwepanka. Dr. Soroda yatandika lankyawa ne mami. Fwe twatandikira okubuulira. Nga basinga okujja okuwa obujulizi wano baganda. Nali mu Katoliki. Pastor Jamali yali asaba ekizimba nekibula. Nali mu Katoliki. Dr. Soroda yali asaba ensimbu teyaddamu. Nali mu Katoliki. Abaliko ebiseera ebyo. Mami Frida bwe yali asaba. Nali nkola bwenti nga nalwala omutwe gwannemerako tegwaddamu. Nali musiraamu. Nalaba bahajati bana abajja wano nga bavakawo empaawo bana nga balina ebyamagero. Omu yalokokera mu ofiisi wano abasatu nebaga nti tujja kudda. Simanyi owa baalokoka. Waliwo omusajja ajjawono nga anoonya anatuuke mu ofiisi ya Dr. Sirwadda naga ti omusajja oli alina amanya g'ekisiraamu. Yabadde ansaba nempona. Amazima gennyini nze ndi wampaka. Haliruddawa. Musomasolonaga ti gwetuulaawo agenda kujja mulankyawo ogenda mulaba. Gwetuulaawo oyo mutabani wange ngenda mugamba omulabe. Olwo watukaano dokita nanga ti waliwo omusajja ayagala okulaba. Yasise busisi kawuzi mwanda we yabwati. Nakateeka ku liddaga ti kyote kijja kumalira. N'agituulako omuliro ne gumuyitamu n'awona. Kati ye ajja wano. Obugalo ne buba butono. Katonda agenda kuwonya kati awatali bigula. Agenda kuwonya awatali bigula. Akale waniko omukono nti nange neetaaga okuwona. Kiddemu mpulire. Kakati omusajja gwe nsomako mu mbiri temwali mu kirwadde. Yali mutabufu wa mutwe. Ekirala kyalina. Alina okuddizibwa amagezi ayambale. Kati Yesu wajja yasanga ono yalwala ekimbe atabuka butabusi. Kati eriyo abalala nga sigwa otabuka byokola bye bitabuka. Omusajja yangamba nti nze nakakola accident nga mwenda. Motoka entabukako nennemerera nemugati eyo sitaani. Nagireta ntugiyiwamu amafuta twali awo. Era nga tumaze lankyawa ne tugiyiwamu amafuta. Tukagenda twaline makumbi makupati. Genda nagenda. Tiyadda mu kufuna accident. Waliwo abamu nga byokola bye bitabuka. Waliwo n'abamu nga gwotabuka mu bufumbo noonoba oba noleeta olutalo noteekawo embeera embi. Gwe mukazi gwe atabamu nga musajja yatabuka. Kino ekitabula nakyo tugenda kyokya omuliro. Ye lwaki tukirinda nga bagenda okusula wano? Gamba nti mu linnya lya Yesu ekyo kitabula emirimu gyaffe. Ekitabula omusajja ayagala okumpasa. Ekitabula omukazi gwe njagala okuwasa. Ekitabula byenkola. Ekitabula pulojekiti zange. Kisindikira omuliro gambe nti fire! Sindika. Mulinya lya Yesu. Tuimirira mu buyinza ne mafuta. Okulumbagana amaanyi ga Satani. Agalumba emirimu gy'omusajja. Agalumba amaka g'omusajja. Emizimu agirumba amaka g'omukazi. Ebitabula abaana be. Ne bayomba bokka. Ne balwana bokka. Emyoyo egyonjookya. Era nsindika omuliro nga ngamba yokebwa. Ebiva ku ntaana, ebiva ku malaalo, ebiva ku luzzi, biva ku miti, biva ku saddaaka ze baakola. Tubyokya. Bitabula abaana ne bakubagana bokka. Bitabula omusajja n'omukazi ne batabuka bokka. Bitabula bizinensi zo ne zitabuka mu linnya lya Yesu. Tubyokya! Kuba engalo n'enduulu mpulira alyeyo. Gama ati combat, kiddemu nti ati combat, yogera. Yogera nyati ati combat, chuli, siulia. Mushitame mwekaleo katoito. BDP. Kauliza unyiri wadu gamba. Abiri munana. Bwe yalaba, Yesu. Na yogeria waguru. Na vunama masoge. Ani avunama? Ani avunama mpride yono. Sitani. Ani ayogera? Sitani.
kimizimu jya takinga over tachasalawo jyalaga tasalawo kyakulya tasalawo kyakola tasalawo kyakwambala jyawamba bwekigamba nti fuluma nga bukunyanga bwava mu lubuto nga fuluma Yesu yasobola embeera ngeyo Yesu Yesu waliwo abamu abakyala wazala abaana botete bakubonaabona emizimu gyamanya nti bwetukwata ezzadde lyo tukulina faya mukama asumulula abaana bo toteekwa kubonaabona toteekwa gamba siteekwa yogera yogera ngeyalidemere siteekwa naye emizimu gyamanya nti bwetutulugunya abaana abamu baana balina ne sente gyabawula buli omu yematirira ku munne si yeye yayingira mu kino kyokebwa omuliro mu linnya lya Yesu wulira mwanyoko mwanyoko oli mwente batule bwe musalawo okutula mwenamba tuza oyo atule muwa katebe ndaba ali mukusaba katuli mukulira njiri tyo sitani oyinza okumuyingira munakozesa ebitasaana kati gamba ti faya dayimoni yasobola okuddira abaana abooluganda nebahulamu neemanya nti bwe mbaawula yawula omu ne bwanagagawula tagenda kukwata ku banne kati byowulira mwanyoko ng'ayogera ng'alinga abaduuliro basisita wammwe si yeye kino kyamuyingiramu buli ekyayingira mu musajja n'omukazi lekimukwata fuluma yogera nti fuluma yogera nti shohora gamba genda mu nyanja eteri bantu genda mbunyo obutakoma mu linnya lya Yesu kubengalezi bwatukangaladde sagala weerabira enjiri y'evangelism eno gye tulimu kati enunula abantu okuva mu sitaani ate tonkwata bubi kati mpagira abafukamirira abasamizi teri omulokole omusiru yekka yasobola okuwagira pasita afukamirira abasamize omanya naye yagwa agenda musaba ekiro nga tetumanyi ate ono afukamira asobola okikola olw'obutamanya kintu kya ndagaano zayingiramu era kino kitwaliriza era okubulya enjiri eno obutazannya na mizimu ye setaani buli kyakola n'abaweereza be abaata ebyeggoolo wayanga oganye ne bw'abaseeka tasobola kufukamirira musamize naye fe ate abamanyi amazima agasingako awo ne bw'abaleviranti tasobola kufukamirira musamize mu pabuliki era agenda yeekweka nga nekkoola agijyemu bw'aba wakukikola nga yayonooneka kateekoko nako nti bw'aba nga yayonooneka teriyo mwawule wa church of Uganda asobola kumira ku kituuti n'afukamirira omusamize ng'amuwa sente taso kubanga amanyi ekigenda okukosa omubiri gwa Kristo ekirala waliwo abantu abamu abatamanyi ndagaano za setaani bantu bwe baziyingiramu bwe batyo kati abamu tebakimanyi ekintu kyonna kyoteekwa kuzannyirako ng'oli mulokole Katonda kyawalanira ddala okusinza bakatonda abalala waali yogera nti faya mutya mulokole muli batitizi ffe emyaka gy'ekinaana enjiri badokita gye baatusimbako yali eyo teweegatta na nzikiza tolya nabo okitegedde naye kati ennaku zino mwekwata mu biwato n'omulokole abadde agendayo nga yebbirira nabo ati wamma isoke nange sobola okugendayo ne mufukamirira bw'oba ogendayo ng'olina gw'olabiddeko mwenna mubuze tudde ku njiri yekitume abasamiza ebintu ne babireeta eri abatume ne babyokya ne babireeta ne babyokya ebintu by'abasamiza byakwokya gamba byakwokya kyogere nga yaliddemere byakwokya tetulina nnyo bwe siina bwe nkufuula mukwano gwange singa mbadde musiraamu ng'oli mukwano gwange
ompembi zinendia ne munyumba zaba ntabatali basilamu ngate tuliamu kwenye nyale sowane zabu bali embizi astagafuruwa no wande mirondi musamu ngate tulia yomere kwenye nyale sowane tetutia butuana ye sowane zilike embizi omuntu obane dini yo jimanya no manya tenu ye dini yange kino chekiriza bwaba murokoro manya tenu ye dini yange kino chekiriza katonda kino akichawa ateka mabulire mchidde muna kino ba pasta bwetutachivumirira ne yachikozaga amanti abasumba bagwa tadda mtu esiga mchidde omukazi nakwata ne kondo mu mukoti nomuga mami nsonywa nadamu nakwata naza unagula bikagwe gusembayo nadamu nakusangana kagusembayo guno nola bango omukazi tafayo omanya ne yafuna mukakanya singa bira pastor asingo jamu ofisi yamuna musumba omukazi antawanya nuga mugobe okimanyi tonesiga sajja ngamba bugambi kugoba mukazi focho kuntuza na mpenjiri kire bikono omuntu ono mulogo jendi singa pastor kole chintu echo ne tusirika busirisi na yeye nyinyi tatwesiga ate febe yeunya katole kwate twagala atweunye chetuva tuchogerako era musajja watu toyomba na bakogerako echo chichira gante kanisa muwayingira namu erora abati okubenga lubawulira simanyi namwe mwafukamira atafukamira yo kaya abakubenga lompulira aliyo setani yayingira mu musajja ono kiyamukoro kiraba Bible yayogerera tabiri munana bwe yaraba Yesu nayogerera waguru navuna mamashoge nayogerera ne dobozi denet omvunana ki Yesu mwana wa Katonda ali waguru ennyo kwegayiridde tombonereza ani ayogera nti nkwegaide tombonereza sitani olwaliro mukama tukusaba buli muzimu ogwatawanya omukazi n'omusajja gumutawanya guwe ebibonerezo nga tegulidda kitemu mukama guwe ekibonerezo nga tegulidda ekitegeeza asobola okubonereza nyabingi abacwezi mushawo omuntu asobola okubonereza abanyabingi Jesus yeka omusajja yajja ng'atuula mu lulembo lw'abacwezi nanga pastor nze mbadde ntuulanga mu lulembo lw'abacwezi ku ntebe wano ku ntebe rodi ewana abasa nanzigira y'ebifaananyi nanga terabayo genze nawulidde obwogerako nga totya ate nga obamanyi kwali omuntu obwogerako nga tabamanyi naye obamanyi naŋŋamba kati nze nzize kkubo lya nti yenze nalukokera okwo ku lediyo naye ne nsooka ntya ngagamba bananzita ne mugamba Yesu alina amaanyi owange ne woba otula mu lulembo lw'abacwezi n'abalangi ne woba osamira lubaale w'e Buganda ne woba oliko bitega by'e Burundi ne woba oliko amajinni g'e Mombasa ne Busoga ne woba oliko ebidandi by'e Bunyoro mu linnya lya Yesu Yesu abinyiga Yesu abigoba Yesu abyokya era ndagira bigende Yamuko be mirundi nga satu. Muri nya lya Yesu. Omwara yavang eyo sadize yo nakasekenga onge ngoma. Nagamba musumba, wayogedde ku bachweza abawashaba, abaranja abawashaba wala. Yenze. Tetu saba, nayogere bintu kyebikola, ebifanana ko kwebyo, kikuwasha, kikozesa. Oroto chunda mate kuchunda mate mukomanyoko ngokolo ononyo muzigo orota oruso olimu rujja kunganya obusa ku bintu byorota weti seriance ebyo byakuwasha buli akwogereza tadda bwabanga akomyewo adda ate muntu wa ngeri atakirizika Nengamba waliwo n'abasajja bwe batyo nga bafuna emizimu gy'abalangi. Ejagama ono tajja kuwasa.
mukifo kyogamba nti ŋenda kuwasabika tetwakuwasadda ogu tukamutaasya nogu n'omukazi wange ogu nyabingi nga zikuwasa zitya omusajja ne bwaba mukazi n'amayembe lubowa awasa abakazi n'abakozesa jembe lubowa mulimu gwalyo kwebaka ku bakazi nambaga kwebaka n'abasajja nenakalema ejyo misambwa ginalwoga sindika omuliro mulinnya lya Yesu muliro sindika omuliro mpulire endagaano za Satani zisazibwamu endagaano z'emizimu zisazibwamu endagaano z'omulabe zisazibwamu faya kuba engalo ezibwatukangaladde olwabiri mu omwenda kubanga yalagira dayimooni okuva ku muntu oyo kubanga yali yakamala ebiro bingi ng'amukutte yasiibwanga mu njegere mashamba n'akutulanga ebyamusiba nakuumibwa n'akuumibwa n'akutulanga ebyamusiba dayimooni n'amugoberanga mu ddungu yali amaze ebbanga ddene nga dayimooni amukutte waliwo omuntu ng'omaze ebbanga ddene kitegeeza olina olunaku lwekyakwata kitegeeza waliko ategeera akola ebintu byobulungi kikwata kikwata gamba kikwata kidde mu mpulire kikwata gwe kimaite oyinza okubanga wajjanga mu kkanisa nga enjiri erimu yonna ekukolera kati bw'ojja osooka n'opima oyavaawa mbadde mpuliriza nga abuulira nga omwoyo yaggwamu songa gwoliko emyoyo tejagala okwatagane nakino akuyamba siwuli agamba nti faya siwuli ayogera nti faya setaani naye mugezigezi mukulupya bw'oyogera okukulaakulana nga obuulira enjiri nojayo ebyawandiikibwa nga kizimu kigamba manyize ndi mukubeerawo kwa mukama njagala katonda kyanjagaliza naye ti niwerabira nti yesu alina byabuuza nti oyagala kukolera ki yakimanyi nti bwe wali otondebwa toli kiti olina byoyagala sanyukira mukama ne mukama nakuwa omutima gwo byeguyayanira nze njayanira holy spirit yekka holy spirit muba mutulimba waite ebbanga ttono ate noyagala kubanga holy spirit gwoyagala yali amamidde ku nsi nga ffe situnajja bwe twajja kati amaamira ku ffe yali amamidde ku nsi ejjudde byobugagga kati amaamira ku ggwe okulaakulane obulire enjiri osabire abantu nabo bakulaakulane olagule nabo bakulaakulane ozaale ezadde eritya katonda era obusika bwa mukama aliwo agamba ekyo kyange yaate gamba nti mpulira yesu yaliisa abantu 15 gwenawe yagala mirakozibwe zityo nga gobera na mugaati gumu neguvamu emigaati lola esatu kyokka gwe kati katonda kyakutegeeza kyekino ojja kutandika ne kapito mutono ogagawala oliise n'15 kyategeeza gamba nti ekyo nkitwala yogera ffe dokita wano yatugambanga buli muntu ali wano muwandike mu ngatto kyemwagala nituzijjamu netuwandiika balenzi ne batusanganga eri mu lujja ne batugamba gwe kati nawe owandiise mwanange omukulu atugambye tuwandiike kyetwagala tusabe okijewa mu bayibuli bayibuli eŋŋamba nti mugondere abakulu abafuga bayibuli egamba tiwowulira nabbi oweebwa empeera ya nabbi abamu mulinda katonda kwogera ngaoli ku buliri katonda nayogera ngaayita mu jamaada nayogera ngaayita mu bishopu mukiibi nayogera ngaayita mu dokita nayogera ngaayita mu mami kati gwolinda katonda okwogera nga kati agamba nti njogedde togenda kuddamu kubonaabona nkitta leero katonda ayogedde embaga yetuuse katonda ayogedde ne bwewabaawo ebyakuyingiramu nga bigamba tolifumbirwa yesu abifulumya kati katonda ayogedde yimiri ogambe nti ayogedde gye ndi
ekibadde kyanyingiramu okunjavuwaza, yogera ekyanyingiramu okunjavuwaza, Yesu akifulumya kati. Yogera nyo nti Katonda ayogedde, yogera ayogedde. Kyakoma kwono, mbuuza, kyakoma kwono, kyakoma kwono, mulooza. Linda kumala okulanga, totuula nange essimu zino nyingire mu kusaba. Abatalina baana bazaale, ne muzaliyeko ku baana mubatume impact. Yes, wano Obama nga president, abantu bazaala abaana ne babatuma Obama. Nibuzaala akaana ng'olubuto olufunidde wano, katume impact. Oba dream, which dream, biroto, kirungi nnyo ekyo nakyo. Kiroto, dream. Hello, dream. Come over here. Kale, okayita akaana kole, mami kanzije, wakazalira ku TV. Olubuto nawe okimanyi lwagaana, lugenda kweggula leero. Okimanyi okugulu kwagaana, kugenda kweggula leero. Aliwo agamba nti ekyo kyange. Kansomeko simu ziri ludawaye, ziri ku sikurini. Essimu zolaba ku sikurini awo. Teekako sente. Bano bolaba baleeta wano sente, bategeeza naawe kasuka awo. Super Saturday nja sawa meka wanji sawa mukaaga. Anti mama otaddeko masiki wanji kusiga kusikugaba kusiga encha kusiga mafuta lubuto lwanemera ko musumba mfune mbuto ngazibula kino kye kya kuyingira mu kiziria. Waliwo mizimu nga gyojagala saddaaka eri mu lubuto lwo. Kinywa musayi gwa mwana ali mu lubuto. Sendi kafaya mpulire. Abatudde mbeewuunya, mulinga abali mu nnyonyi. Enewe mwegeza mbwe mulitula mu nnyonyi. Mbeewuunya. Simu ezo teekako sente kasukako. Njagala tugobe kino ekyayingira mu muntu. Sigenda kwerabira akakadde. Ale Mukama yasooka n'andabula, leka jamada gobanye emizimu gy'obukojja egy'obwavu. Ne nkiwulira tadiko goba akakadde ne kajja ne fulwana, ne kagenda nga kalamu, ne kadolala ne kagenda nga kalamu. Lwe kaagwa mu bunnya lwaŋŋamba ti ako kabadde katawaanya by'okola okawangudde. Waliwo omuntu alaba n'okulaba nokati musumba nali nina sente zagwawo, musumba nali nsaba nagwamu, musumba nze nali mubuulizi sikyasobola, nze nali nyanga ennyonyi n'ensobola sikyagenda. Olero nsaba amafuta ga Katonda ga Kristo gakugweko w'olyoddewo. Ekyayingira mu bizinesi kife. Laafu yagwawe waka. Nekimanyi nti waliwo nze nomu twagenda ebweru ne mulongo. Yali 2:18. Kakati ne tugenda mu America. Omuntu omu n'akubira essimu ati, "Pastor, nga nkomyewo, mwagenda ne mami?" Batugamba tokyali naye. Nga Katonda wange. Kakati eriyo n'abalogo mu kanisa. Abaloga abantu batugamba tokyali naye mwagenze, tat sikyali naye twagenze, buli omu n'asula yekka. Kakati anti kyoyagala okumanya, kisoboka n'ogera n'omukyala gwe wayawukana naye ne mugenda ne mudda, ne mugenda ne mudda n'atasigalayo. Abasooka omukyalira bamugamba, "Jangu okole wano dola zo wiiki nga ssatu, oddeyo Uganda ng'olina ssente." Ng'ababuuza, "Nze nasaze kola, naze kukola ono sikola sente, ono gwe nkolako, ono jamada gwe nkolako, kati nze gwakolako, kati ayogera ekyo nga nange mpulira, kitegeeza dola ze nfuna alinako." Oganye okuba engalo n'empulira ali eyo. Kati
Eriya abantu abamu nga bo balingiriza bulingiriza. Gundi yanoba. Gundi taliyo. Gundi taliyo. Musumba, mukyali mwenna. Konsa ate twayawukana ddi? Batugamba. Kyokulaba kisikiriza kigambo ku sipiidi. Necha Juli Mutesa sira na kati nkyaki wakanya. Abana Uganda beteekako buli kintu kyonna okulaba nga bafuna obutuuze. Kati nze simala bakkiriza. Omuntu asobola okweteekako ekintu. Nina nabinsabidde nga musumba eno fayiro giraba neteekako ebisiyaga. Ah, saba afuna obutuuze. Haleluya. Naye nga tamanyi na gye biddira. Ayagala butuuze nga basajja abo mbasanze bangi mu America. Pasa jamado saba. Ate binkwatako bisigadde bya Katonda. Ayi mukama mu linnya lya Yesu. Ono afuna obutuuze. Akitoole in the name of Jesus. Kati oli omulamuzi ye amanyi. Kubanga nyinza okweteeka ku ntebe y'obulamuzi ng'ate oli omulamuzi omukulu. Ye agamba gwerangirira. Kati sikiriza kintu okujjako nga nkirabye mu kamera bwendi. Kyukira akulira nnyo mugambe. Ekyayingira kigenda kufuluma. Yogera nga yalidde emmere, yogera. Yogera nga yalidde emmere. Ekitegeeza mami, mami, okutambula n'omukyala nga mugenda ebweru, mwina setaani gwe mutta. Era Bishop Mukibiri wagenda mu America, ateekwa kugenda ne Nalongo. Waakiri tulireeta ebinusu byaffe, Nalongo ne tumugulira air ticket. Aliwa gama nti haleluya. Wadashoboro okwegulira nekoro tuli gama nti kifekana fe tugule. Otambule ne Nalongo. Setani afe. Gamba afe. Okutambula n'omukyala ne mutula mu nyonyi. Mwine emizimu gye mukakanya. Ne jibulu enjiri. Setani tukubuza enjiri. Tukusindikira omuliro fire. Gamba fire. Yogera nge yali demere fire. Kakati kwa tuwafa ayo. Bili kumina mwenda ne tuda yo mirundi ya bili. Elaba. Kati ngati. Kati mu Amerika nzira yo mirundi ya bili. Una umaka bili kumina mwenda. Setani ono. Bechiba anga gema uli ya gamutegeza. Titiwali buzibu. Katuda yo bili. Ne tuda yo eji. Mbili kumina muenda. Bulaba nga bafumbo nga batambudde bonna. Nebadda. Nebadda yo nebadda. Nebadda yo nebadda. Kumanya omukazi gwo nga yakunobyeko nebo gena na yengo pretending obuzebuze public. Tako mawo. Nze nkubulidde. Waluwa pretending nga noja wanono muwana. Ne yenga wamulumi ekiro. Ebyo lwateguru kukabwa ati ne mugenda ko munsega badola lukumi buli wiki ne rukuwa nga tewasoma dadda tugenda kusindika fire agama sindika fire anti mola asese n'okuseka na anti mola totukyalirako singa mwe muwo bujulizi nti ewakaje bali okuba bali bize anti mola totukyalirako abantu bewawa sente ku mbaga tobakyalira. Awulidde. Ino mchala mulindwa munyikivu. Kati no ulira kampane yo omuntu. Mchala mulindwa munyikivu. Achala. Achala. Buli bikole jibere waka yanga maze jamada seta ga kadi. Kati gwompe kadi yachi. Waruona hama ataba munga tuweta ga kadi. Uyingira ubu yingi zoti. Ministeri ya achala wanosamanya. Manya kusande ni mangati omukulembeza jya mondeba. Kusande lwe manya. Nabiraba na ku TV mpuliza programu awo ku Dream ne mbiraba. Nali ingidde wano ne mara wakiri dakika 3 nengenda. Seta ga kadi. Abantu akyawa ho bakimanyi. Basa jamaado oli wagobu ulira kakati yangu wa dakika 3. Ha? Komando. Gama ti komando yogera mpulira ali eyo. Njagala kubeko omuntu gwe nsabira kati nga tumaliriza dakikanga mukaaga. Yesu yali azuukiza omufu yamugamba Lazaro vayo. Nakola atya?
obadde olinda sobe sawa ndala namba nedda oli ku TV kwata kobooti bonna woli ng'otuwulira oli ku YouTube eno enjiri tekaddiwa newabeera nebwojiwulira nga wayise emyaka emeka nogamba kanekwateko miraka etuuka omulogo ono ayina okuswala saagala afe naye ayina okuswala yakuyingizaamu ekintu kikyankalanye embeera zo yakuyingizaamu ekintu alina okuswala yakuyingizaamu ekintu mbukikuwase mbukikwavuwaze mbukikubonyebonye mbwotambule nga tolina akwagala tiyita omuliro mulinnya lya yesu yita omuliro yita yita omuliro yita omuliro kyakwata embaga batwala bulawuzi nebagiteeka ku malaalo bagisalirako ekisolo bagiteekako bagiteeka ku malaalo we baziika omwana eyali akazaalibwa eyavaamu olubuto eyazaalibwa tatuuse baziika ku malaalo we baziika omukazi eyafaazaala we bakulogera bakulogera ku malaalo ag'omulalu omuntu eyali omulalu mulinnya lya yesu muliro sindika omuliro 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 gamba byokebwe byokebwe ebitawanya abaana bo tebyagala bafumbirwe tebyagala bawase tebyagala bafune sente tubyokya ebyayingira mu dduuka byayingira mu kiriniki byayingira mu supermarket byayingira ku mudaala byayingira mu makaago muliro sindika omuliro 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 gamba muliro sindika omuliro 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 sindika sindika omuliro sindika omuliro sindika omuliro sindika omuliro mulinnya lya yesu tusindika omuliro tusindika omuliro tusindika omuliro tusindika omuliro gwokye kyekyayingira ekyayingira teeka emikono waggulu teeka emikono waggulu waliwo abantu amazima nga yali afuna sente ze kintu kyayingira wokolera watandika kulaba kintu kyajjanga kibuyaga abamu kyajja misana kibuyaga ngeyanjawulo kyaleeta kasasiro nabulya mu dduuka ekimese kyava abulu nekiyingira mu dduuka nolowooza just mbese yaku kitundu naye nga kizimu kiteega kitambu bitambu bitambulya nnyo mu mese n'amajinni kipuusi kyajja nekidduka nekigenda so jinni mukama akyokya omuliro kama akyokya kaakano kyayingira wookolera kyayingira mu bigere byo wali tolina mutulo wali olina wooli nekijja nekiyingira ebigere kumbe kirese bisiraane muliro sindika omuliro sindika omuliro sindika sindika omuliro sindika omuliro sindika sindika gama mbyokya mbyokya teeka emikono waggulu teeka emikono waggulu eyabatega ekintu mu mmere yakibatega mu kyoto ng'agamba abaana boona omukazi bagenda kulya ku mmere eno buli anaagiryako abonebone nyimidde mbuyinza ne mu mafuta nga kyokya yokya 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 teeka emikono waggulu teeka emikono mu bbanga teeka emikono wa mu bbanga waliwo omukazi yafuuka saddaaka y'abaganda be yabonebone emizimu gyamufuula saddaaka ebisiraane bya banne nga yalina okubyetikka yesu yeetikka obuyinike bwo yasitula ennaku yo kulagira mukyala gwe oba oli wano oba oli ku tivi teebwa teeka emikono mu bbanga mu linnya lya yesu teeka emikono mu bbanga waliwo omuwala asumululwa oli yamwegwanyiza n'amutega eddogo ate ne yamwegwanyiza yafadda yaleka akuloze eddogo likyakutambulirako mukama akusimula kaakano yali yakudibya buli kyokola kyonna yakudibya butafumbirwa yembu yalina okuwasa ate yafa yafa bibye nga tomanyi nakumanya
nayo era nyimide kusimurura ogende mu bibyo eje mizimu njocho muliro era yali mukutebwa kakanu agenda kuchira bakutandika lero ngebintu ebisimuru kushe pito mulire mirundi etano muliro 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 gocha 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 muliro gocha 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 muliro gocha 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 wa muliro gocha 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 teke mikono mbanga teke mikono mbanga waliwe chise chituka ku bantu teke mikono waguru ebigamba mbo ina kusamira biswadde gochiwona kati ebiva kubasenga senga baamuloge ebintu ate ne bisima gwe mukama akusimula kakana Yesu akuonya wali watebwa waliwo gwe mpuliranga ali mukusimulwa kakano omuliro gwa Katonda gukuonya awatali bigula Yesu akununula yashinka no musajja ono nga tamanyi nokumanya tashinka nyo Yesu yali amaze kusimulwa waliwo agenda okumanya nga amaze kusimulwa agamete nashinka nyo Yesu mukyaki mbadde nalogebwa dda mirimu jange jibadde jalogebwa waliwo ekyayingiramu obwenyi bwange bubadde bwalogebwa dda waliwo ekyankwata mukama akusimula mukazi gwe musajja gwe teke mikono gye waggulu nga tumaliriza ogwaka amafuta waliwo nabamu nga kintu kyazikiza obulamu bwobwo wali okoledde mu maanyi kintu nekijja nekikunafuya musajja omu yangamba bampadde fridge ne mugamba ogw'omwoyo gwakunyogoga mwoyo gwakwa kunyogoga mu by'omwoyo kama agenda kusumulula nanga musimba ddala nsumululwe yatebwa nawe yina ekiroto kye waloota ekiraga nti waliwo omwoyo gwakunafuya gwaka amafuta ogenda olagula amawanga gwaka amafuta ogenda obulira nti Yesu Kristo alokola awonya gwaka amafuta ogenda obulira abantu nti alokola awonya teke mukono mpanga musumba tugatoko kiriziganya ne famili y'omukyalo ono baje wano omwana ono okugulu oko kansa ba alina kansa mu kugulu babadde bagala kujjako naye bagambye yabunye mu mubiri gwe naye ate alinayo ne maama ono omwana owuwe naye alina kansa naye mwana bombi ono yalese mwana ono wa luganda lwe naye alina n'owuwe bombi balina balina bombi kansa ono nono ono yalese alina omulala tule wano ono aliwa taliwo ono alese ono lwokuba yali mu mbeera bwetyo ono omwana ono omukyala amulese ono abeera mulamu we kyetwagala okumanya ono yafuna kansa alina kansa ate oli omulala omwana we gwazaala no ataliwo kati katusabe mugolole emikono gyammwe kitange buno bujulizi obugenda okulabika era bulabise kakati emigo ejakubwa Yesu gye giwonya omwana ono tuli obujulizi bungi buli lunaku ng'omuntu agamba obadde osabanga sikulaba nempona buli mubulizi ali ku lediyo oba impact yali abuulidde n'abali ku dream nawulaleero omwana ono awona emigo ejakubwa Jesus mwana gwe gikuwonye n'oyo omwana gwe boogeddeko ali ewaka naye awone kansa muli oguyite mwana ono in the name of Jesus kansa tukulagira okwokebwa tulagira okwokebwa twogere mulundi ogwokusatu tulagira gwe kansa yokebwa in the name of Jesus kiwedde kuba enduulu kuba wanike emikono gyo mubanga waliwo omwoyo guyingira mu byenfuna nga kansa yennyini sikosero zizennyini eri omuntu ng'awuli ayagala nakwetta bwesi nagamba nti nze byokkola bintamye musajja gwetwala amafuta ga sente gatwale
ate uchogere ya gama atinze igundi yogere rinyaryo sibino watatu saga kati tulimo shawa buli echa kuyingira chifurume chinzo kuba cha chika mioyo ja chika ewa mwe muri bavu ewa mwe temuwasha biva kubukoja ewa mwe mubona bona mioyo jo bwavu jo kubona bona ejigera ngo muntu agagawara na afa accident nejigera ngo muntu agenda kuyingira nyumba na afa mioyo jono na business zo ejigera oluganda nga akoledde mu mwoyo mu mafuta nejimutema tujocha yocha mpulie yocha mioyo jobu afu joche mwale kwetu wado mkisa kwa sent gundi yoche mioyo jobu afu jive mu business zo mikono joja tukadoku ata dola mikono joja tukadoku ata poundi mikono joja tukada okwa ata euro mikono joja kwa tukada kube ngarongo gamba natukada kuzimba natukada kuletaka natukada kutambula mawanga natukada kulagula natukada kubulira injili natukada gamba natukada kuwasa natukada kufumbirwa yogera natukada natukada kulakulana natukada kuzala natukada kuwerera abana nga tewali abanyambako ndangirya kyoli nga nabbi wa mukama muri nyalya Yesu twala amafuta ago kwesobora amafuta ago kwesobora omubye yakwambula aswadde yakwambula ko sente yakwambula ko fever yakujja ko kuganja yakujja ko kusaba yakujja ko bulokole muliro yogera nti twala amafuta yogera nzirawo yogera nzirawo kijja mu nzirawo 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 va wanonga mpango de buli ebinjiganya buli ebinjiganya ebiganya amagenda gange tebyagala nzimbire mama tebyagala nzimbire tata tebyagala nyambe bana bange byagala mbere munafu byagala mbone bone byagala ntambule nga nkaba mbiwonye lero Yesu nga bwasisinkana omusajja oli nange ndi wano nze musajja aliwo lero ayagala obuyambi nze mukazi aliwo lero ayagala obuyambi bwa Yesu njagala buyambi bwa Yesu njagala buyambi bwa Yesu njagala buyambi bwa Yesu chogere njagala buyambi bwa Yesu chogere njagala buyambi chogere njagala buyambi teke mikono mbanga teke mikono mbanga waliwo ekidaimoni ekyakwata embaga y'omukazi mugenda kakasa waliwo emizimu nga gye gigamba tojja kufumbirwa njosha kakati teeka mikono waguru gwa muliraanye omuyamba kintu kibadde kya bakimuloga ekisambwa aleme kufumbirwa kifuluma kakati kigamba mbu kye kiba kikawula faya kalondozi faya namalere faya ekyembe lubowa faya nandwa faya nyabingi muliro yokebwa teeka mikono waguru nga tumaliriza teke mikono waguru nga tumaliriza wali wasimulwa mu kyoyo ekyo kyakwambaza empeta lumu mu kirooto kibadde kyefuula kibalo kyakwata ebyenfuna byo kyakwata amagenda go muliro sindika mulio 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 sindika sindika mlio sindika sindika mlio gwoshe mioyo jobwavu mioyo jisikawa muntu nejimuze misiri nejimuzayo muwaraji nejimuzayo mbwa maraya nejimuzayo mububi nejimuzayo mukuroga nejimuzayo mbutemu sindika mlio sindika sindika mlio sindika sindika mlio sindika sindika mlio sindika muliro sindika mlio sindika tusaba sindika sindika mlio sindika sindika mlio sindika kigende kyakwata amaguru kigamba tojja kumba kumbaga kigamba tojja kudamu kulinyanyonyi kigamba tojja kudamu kusanyuka tekyagala sanyu mu maka
Muriro! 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 Kubengalo nendurwe dachika namba. Kubengalo nendurwe dachika namba. Kubengalo nendurwe dachika namba. Kubengalo nendurwe dachika namba. Kubengalo nenduru kuba wa mumurere. Kombati, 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 kombati. Kwambara, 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 kwambara. Kwambara, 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 kwambara. Yambara. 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 Urira, urira, urira. Asanyuse kampuri yangu kamati. Change. Yogera ngeyali dembele. Change. Muchara rumu yogera nyoti. Echo change na mwami. Makoro nanga zana Yesuwe. Maboko nanga ye zana Yesuwe. Mbongo nanga zana Yesuwe. Muriwa. Makoro nanga zana Yesuwe. Maboko nanga zana Yesuwe. Batoto nanga bazana Yesuwe. Mikono jino najimo kwasa. Ebigere bino birimu Yesu. Enjiri jemburira lwakuba Yesu. Okuyimirira wano lwakuba ye. Enyonyize ninye lwakuba Yesu. Okuona chirombe lwakuba Yesu. Okuona buroka lwakuba Yesu. Amagenda gange nagamukwasa. Bora banyimba pulira Yesu. Bora bansima ireno lwakuba Yesu. Nageze Kigali baririmba Nyagasani. Nageze Mutorere baririmba Nyagasani. Nyakabande yose baririmba Nyagasani. Abahungu bose baririmba Nyagasani. Abakecuru bose baririmba Nyagasani. Abasaza bose bacuranga Nyagasani. Curanga Nyagasani. Curanga Nyagasani. Curanga Nyagasani. Curanga Nyagasani. Curanga Nyagasani we. Curanga Nyagasani. Curanga Nyagasani. Bacuranga Nyagasani. Curanga Nyagasani. Bacuranga Nyagasani. Emikono jino najiwa Yesu. Engombe jo kubeyo lwakubaye. Kombati je tulimu twambara Yesu. Kombati je tulimu twambara Yesu. Engalo zikube zibemu Yesu. Engalo zikube zibemu Yesu. Engale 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 engale. Ulire engalo. Ulire engalo. Ulire engalo. Ulire engalo. Engalo zikube zibemu Yesu. Engalo zikube zibemu Yesu. Etali lukube libemu Yesu. Kube tali lya mushapu libemu Yesu. Boraba ntambula nti kulira Jesusi. Boraba ntambula nti kulira Jesusi. Boraba ntambula nti kulira Jesusi. Boraba ntambula nti tambula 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 tulabe. Tambula na ye. Tambula na Yesu. Tambula na Yesu. Tambula na Yesu. Boraba ntambula nti kulira Jesusi. Yaura tulabe. Yaura tulabe. Bigere bino birimu Yesu. Makoro nangaye zana Yesuwe. Ibirenge byacu harimu Nyagasani.
maboko ya jamada harimu Yesu engaro zikube kubengaro maraso yanje harimu Yesu amagufa yose amagufa magumba amagumba gona murimu Yesu amagufa murimu Yesu amagufa murimu Yesu ebigere bino birimu Jesus wenvuga motoka kurira Yesu kurira Jesus engalo sara zikube zibemu Yesu ariete engalo engalo akaruru kaliwa akaruru kaliwa akaruru kaliwa omulere kuliwa emirere jowulira kirimu Yesu narongo goraba lwakuba Yesu okuzara abalongo lwakuba Yesu bishop mukibi alina Yesu jamada gorabe alina Jesus engalo amina Kuveduru Kuveduru ezamanyi mpulira ali eyo Sazeewo ab'emikwano Sazeewo Funayo gw'ogambaawo Nga tumaliriza Kati ulira, buli awayo jangu wano muliimba luno. Nze nyimba bw'owaayo. Ah. Nyimiridde wano oyita buyisi wano ne kwata ku mutwe. Soko nteke muna mafuta. Sazeewo ab'emikwano, sazeewo baganda bange. Engoma ngoma sigiwulira. Owagitali luddawa. Ab'emirere sibawulira. Engalo, engalo. Engalo. Akaruru akembaga. Aruru kasente. Promotion igitwale. Mu byenfuna byo. Engalo sizihulira. Ab'emikwano. Sazeewo ab'oluganda. Kamuyimbire. Sazeewo ab'emikwano seka ab'emikwano nze nagezaako eby'okusaala Katonda yabulayo eyo neesigida nze nagifuna emirembe sagifuna abaaye omuyimbi mumulemeseza okuyimba temwakoze layini Mami agamba omuyimbi mumumazeeko emirembe omuyimbi w'olunaku abayimbi mutumazeeko n'abeebigoma abayimbi bano batumalako emirembe kola layini